kakati gwali eyo nga bakulimbye nti Masaka estate ya vegetuyina eyemawugulu jetuje tulange banga dene nti eri mu kisenyi poloti ezisigaddewo wetegereze video eno osirike wano wendi we wali poloti ezisigaddewo lino lyola bakubo litambula bulungi era mulokeso mulo kutambula bulungi bwana uma lusoko jivuge jijeri waguru jitambuze bulungi ngetambulira mu makubo lino lyetaka wano wenyini nyini wetuli estate wetu de kano kasozi ngabola bakahiru kava eri waguru nga kasozi katambula bulungi twali chogama cha kwekwasa poloti ezisigaddewo ziri wano wenyini nyini wenyimiride lino kubo ngabolira ba poloti esoka eri wano olaba wana kakondo kana kolaba wano kano okuvaka na kakondo paka neyambuka paka chiri ekikondo ekyo waguru chiri ekikondo kiraba then ne manager side ya chemanga netambula nedda wano kine ekikondo ekirala chichino eno poloti weri nejagala mulabo babaluwa oluwa amazzi kubagaluwa abantu abasindi seba nabo abalala ne babalaga tino wano bagenda okugula kisenyi kirimu amazzi kaka no kasoze poloti yesoka yeyo poloti yeyo okubiri eriwo okuva kine ekikondo kyendiko wano okujja kine ekikondo ekyo okubiri chichino ndi mubalaga poloti eziriwo ezisigaddewo paka wano eno poloti eri kumakuba abiri eri kuri kuba lino eri owansi lino lyolaba wano lino lyolaba wano bwoti eri owansi then eri ne kulino eri weta ngabolaba wano bwe wati njagala mungambe pane wano wawe mulaba kumazi wawe mulaba gama tino kino kisenyi lwa wano poloti esoka yino weri yeno eno poloti ya kubiri katwambuke nkulage poloti eyo kubiri endala weri zino zonna okudda wano poloti weziri zino zonna nga bweziraba wano zona zona weziri lino kubo jola emoroka yaffe weri mukuveri wagulunga ekirira eri mukukiririra kuki eri mukukiririra kukubo eri mukusiropinga ngeje tambulya kukubo aha ngabo ojira babegira wano zino poloti zona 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 bano weziri eri ye view eya abantu abazimbye babali of course eno asset muze mujiraba era twaji bali codingira wali waguru ye view aha moroka yine tambula bulungi twali tina kisenyi nti mazi bwe tambula mpula mpula ekyo kitike kigira aha bwe tingabo labe tambula ojiraba yeno estate kati poloti eyo kubiri poloti endala boba ufudde eri ziri poloti biri weziri ezeche manga kati poloti endala yino eva kuno kana akati paka kali akati kako neyambuka wanu gali ya tano neyambuka chikumi ye neyambuka chikumi kankulageko jagade ku recording la specifically poloti ziriwo kubanga vozo poloti ziguliddwa abantu baziguze nabasubuza abasinga bazisubudde era poloti zirimu kugwawo kati endala netuuka wano olaba wano kakavu nene eri kumakuba abiri eri kuline kubo lino lyolaba erivaako erikirira then ebeerako neekulino eriddako wano bwe wati nga bw'olaba wano kati eno poloti nayo weeri then nene endala ekona wano kukubo zizino wano waggulu zizino wano waggulu bakamba nti ate estate yino nene kuva eri waggulu ziri poloti zonna zolaba ngule kuva eri waggulu nga bw'olaba twavudde eri waggulu n'ebiti bugenzeemu then eyokubiri yeeno eva wano nejja neetuuka ku kino ekikondo zino bbiri weeziri kitegeeza ki nti wano kuline kkubo poloti zina bbiri eziri maaso nebbiri eziri emabega poloti nnya weeziri kati gwayagala ogula kikumi ku kikumi osobola okusala n'ogula zino bbiri eziri wano ku kkubo eri esooka etandikira wali ataano nejja neekomako eno esooka eyokubiri netandikirawo neekoma wano ezo weeziri n'eri emabega eri gyetandikiddwa ku likodinga nazo weeziri kati katugende nga tulaba endala kati okuva wano bw'olaba ekkubo lino lyendiko lyendi mu kutambuliramu nga bw'olaba ntambula kosikosi it is a well planned estate with makubo era mwegali galabika bulungi kati okuva wano tuline kkubo lyolaba erikiridde moloka gyekiridde nga bw'ogiraba wali wansi okudda wano zizo zonna poloti weeziri era n'obuti bwazo n'obuyinja mwe buli wano wona poloti weeziri zino zonna poloti z'olaba zonna zonna weeziri zino zonna zonna z'olaba poloti weeziri kanziremu mbakubi kanziremu ntukodinge mmalirize wano tugenda kuddamu zino zonna zonna poloti z'olaba no kamalirize wano then tugenda kulaba zino zonna zonna poloti zonna zonna weeziri okudda wano zino zonna poloti weeziri wano w'olaba era yali ya view y'abantu abaguzeewo so milioni 15 kitundu wanaogulayo dalafu poloti 40 atano ku 10 ebyapa tuli mu biko lako bano nabo laba baguze eri waguru bona abasubudde yo ebyapa babwe babirinze it is a big plot nezo nazo najo laba zono kuvuda wanu waguru wanawo nazo na weziri aba balimba nti bannage tugeze yo fe tusanze kasenyi bana yo wanu kisenyi kyawa nga sikulimba kisenyi kyawa nga sikulimba bantu
kisenyi chawa. So, tuweyanzi egemo bali kutuagala. 5 kilometers, mulabe video sose waguru, mulabe neno, wanwetuli kusaiti wenyini, naiba huduyiri, ureda bantu wabaguzeo babali, neli saidi zere somero, somero, simanyi, bwenyeza kuogela kwenye state. Neli mkusoka, tuwabali kwa dingira angeli wagurunga, tusubude poloti ya abiri, gagwao. Nitujia no wansi, nitusubula poloti sendala. Eno estate nene, tujia tusubula mbusubuzi poloti. Elayi nchabo jano, nituka poloti ziwedemu. Towe uza loka atate julia kisi. Ngamu azitulaze juwa nunga weziri. No, poloti ziguao sawa yona. So tuweyanziza nyo tuweyanzege. Mwebale nyo, mwebali dedala. Omuka mawawo mukisa. Tubagala nyo, tubagali dedala. Mwebale bulunji, mweraba, mwebali kutuagala.